kati wakaita ennaku 18 bukyanga yali omubaka wa Kawempe North Muhammad Ssegirinya avambula mu bwensi. Okusinziira ku ssemateeka omubaka bw'aba afudde ekifo kye kiba kirina okujjuzibwa mu nnaku 6 kati ng'ebula ennaku 47 ennaku 6 ziggweko olwaliro akakiiko k'ebyokulonda lwe katandise ku nteekateeka nga kye basookeddeko kubadde kukebera nkalala z'abalonzi. N'okutandika n'olwaleero okutuukira ddala nga ennaku 31 mu mwezi guno okutereeza enkalala z'abalonzi oba regisita ya Kawempe North wegenda kukolebwako. Okusinziira ku b'akakiiko akalulu kano kakubwa ng'akalala konna era nga tewali na kimu kigenda kukyuka. Enkola y'emu, regisita y'emu, ebyuma byetukozesa bye bimu, basitaafu abakola be bamu. Bagamba okulonda kuno kwa kwetabamu bokka beewandiisa mu kulonda okwaggwa wamu n'abo abapya abaagala okwetabamu. Bw'oba omanyi nti walonda mwaka 2021 tikyetaaga ogyemu kwewandiisa. Okuggyako abo abataalonda olw'okuba nti baali tebamaliza myaka 18 naye nga baabawandika nga bannayuganda si bawandika nga balonzi. Kyokka bo abaagala okukyusa ebifo balondera nabo basobola okukikola. Alabudde abakulembeze ku byalo okwewala okwekukutiriza ku bantu abatali batuuze mu kalulu kano. Abantu abagenda mu kulonda mu Kawempe North beebo abatuuze oba abazaalibwa mu Kawempe North. Tunakizuula nti wayisaawo abantu abatali batuuze ate nagwo omusango munange kwogera ebyobulimba mu kukola ki mu kulonda. Nga bamaze okutereeza enkalala z'abalonzi regisita za kutimbibwa eri abatuuze okuzeekenneenya. Kati regisita eyo tugenda gyanja okuva ennaku 10 omwezi gw'okubiri mpaka ennaku 19 omwezi gw'okubiri. Bino nga biwedde ekiddako kyabeesimbyewo okwewandiisa olwo nno basunsulwe okusinziira ku bisaanyizo ebyassibwawo akakiiko k'ebyokulonda wamu ne ssemateeka. Awo ebibiina by'obufuzi tusuubira nti mujja kuba mumaze okusunsulamu ani n'abakwatira bendera. Ono wanalabudde abantu abayise ebivvulo n'okukola katemba mu kampeyini okwewala okutaataaganya abalala. N'asaba abeesimbyewo obutatambula na bantu bangi. Campaigns zigenda kubeera okuva mu nnaku 28 gw'okubiri kutuukira ddala ngo ennaku 11. Genda n'emmotoka ezi 2 zokka zikumala. N'abawagizi bo batasukka mu 10. Okulonda kwakubaawo mu mwezi gw'okusatu era kwakumala olunaku lumu. Ennaku 13 mwezi gw'okusatu okulonda kugenda kubeerayo. Ndowooza kuba Lwokuna. Twogeddeko n'abeeswa nti okuvuganya mu bifo bino buli omu ng'aweera nkolokooto. Ngenda kubeera omubaka owa Kasasiro asobola okujja Kasasiro mu bantu. Ngenda kubeera omubaka asobola okukola ebyo n'okusingawo Honorable Muhammad Ssegirinya byabadde akola. Ngenda okubeera omubaka asobola okubanga ntuukira President Museveni nga mugamba munnange essente za PDM z'ogabira abantu mu Kawempe North ntono. Tugenda kwongera okuteeka amaanyi mu byobulamu, tugenda okwongera okuteeka amaanyi mu kubanja accountability. Kawempe gikulakulanya natandika dda mu layini y'ebyobusuubuzi ngenda kubeera musaale nnyo okulaba nga nina nyongera okukwata ku bannakawempe. Baneera baliko bye baagala akakiiko k'ebyokulonda okukyusaamu okusobozesa okulonda kuno okutambula obulungi. Ani yali akirabye mu kalulu? Bo batugaana okukola procession Mwai Museveni bw'anajja eno ajja kujja n'amamotoka mayitirivu nnyo. Tetwagala bantu bavudde walala kujja kukiikira abantu ba mu kitundu kyaffe. Tukitegedde nti mu kulonda kuno omubaka wa Kawempe North wakulondebwa mu bifo oba polling stations 197 ate kya kansala wa Kazangola kyakulondebwa mu bifo 8 byokka ng'omwezi ogujja kakuyegerwa agenda okutandika. Jennifer Kabale, Agafeeyo, Crispark TV.